biriko kuwummula. Abana we ntukayo ddimba nabeko bannanga batawona kiki ekyo. Mukama yebaze. Emisana n'ekirunga bagamba tukufu. Enkofiira zaabwe zonna bazijjako ne baziteeka wansi. Haleluya. Bayibuli egamba enkofiira gy'olina oba olina diguli oba olina gwetaata oba gwe MP oba ebirina nkofiira z'olina ebitiibwa byo mukwano gwange bituuka mu kusinza Katonda. Bonna. Haleluya. Bonna. Batulaga kitiibwa n'ow'ekitiibwa. Eggulu engeri gye liwaamu Katonda ekitiibwa. N'abalina enkofiira zabaziteeka wansi. Balina amaaso gali emabega ne maaso. Ebiwaawaatiro baba balina bina Mukama yebaze. Naye bonna bavunnamira Katonda eyabaawo eyabikola byonna. Oyinza okuba ng'olina ebiwaawaatiro oba nga bimeka. Oyinza okuba ng'oli engineer, oli member of parliament, oli bino oli biki mukwano gwawe when it comes to God. Baawo. Mukama yebaze. Ye yabibeezawo byonna. Yakuwadde byonna. Yakufudde omusajja. Yakufudde maama. Yakufudde ekyo kye bakuyita. Haleluya. Vunnama wansi. Naye olwaleero abaana ba Katonda. Bwe tuba bwe tutuuse. Ni munene nnyo. Nzaawo sijjaawo nzaawo. Naawe tufukamiza nnyo. Ebyo byakomeri mu ddiini. Ani akugamba n'eddiini bafukamira be batategeera. Bafukamira Katonda gwe batamanyi atategeera. Naye bwe tumutegeera. Bw'oba tomutegeera waaki conference eno egenda mu kutegeezaako akatundu. Tandikira kwako. Haleluya. Ne bavunnama ne basinza oyo yabaabwe. Tebawummula, tebaliiko kuwummula. N'omwoyo omutukuvu yagamba nti omanyi lwaki abamalayika tebawummula ekiro n'emisana. Nagamba nedda wa kiki nange neewuunya. Baakula batya abo batawummulako. Tebalina mukabureke, tebagenda wano, tebakola kino. Ate Bayibuli teriimu. Kiki ekyo? Omutukuvu n'ambikula. Era nange kyenjagala olwaleero okutegeera. Omanyi bwe tuba tetunnategeera Katonda kizibu kya kumusinza. Ani? Era bw'olaba omuntu ng'ayingidde buzima omanya alina we yatuusa, alina kye yalaga. Naye atannalaba tasobola kusinza. Atannayingirayo tasobola. N'omusinza otya gw'otamanyi gw'otaalaba. Haleluya. Omala kulaba ku mugole walinga zino nga bannange nze mula. Bananze kulabya kanyumya. Banange bino mubijjemu na bino mubijjemu olyawo ennyuma gyanyumyemu. Bino tebisaana kubeerawo. Naye bw'oba tonnamulaba ojja kulekawo nayitagasa anamala kutuuka wano ate oswala. Yabadde ali bw'ati. Sikati ategedde kino tukijjo. Okiwulira. Naye amutegedde agenda kukola ebituufu. N'agamba bamalayika bamusinze ekiro n'emisana. Tebawummula mu kaseera babeera bwe bati. Mbwe abikula kale ez'enjawulo ezitabangana buli lunaku kiba kipya. Buli ddakiika kipya. Kati wanenebeko omuntu atangaala n'obudde ne buzona nga gundi obwedde oliawo oli biki nga wavuddewo dda kubanga otanga waliwo ekikututte wenna. Kyali kikubaddeko. Kati bamalayika bye balaba tebiggwaayo. Ate nga bya muwendo, bya ntiisa, bya maanyi, buziba, ne bukya, ne buziba. Haleluya. Bannange ate kino buli kye balaba kibawogganya, kibavunnamisa. Baleekaana bagamba mutukuvu, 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 mutukuvu. Mukama yebaze. Ku nsi kuno tulabye abantu abagagga abalina bye balina. Nga nina omuntu gwe neetegereza nga tadda mu lugoye okumala ebbanga. Naye era we waayitawo ebbanga lumu namulaba ng'aluzzeemu. Nga ye abananga bwebaba olulukule bwati n'alwamalamu olulooza n'asuula mu kasasiro. Omuntu osobola okulaba omuntu nga taggwaayo naye ate ekiseera n'aggwaayo. Naye Katonda taggwaayo. Ye ebyambalo ebibye tebikoma tamuso.
wabula Katonda w'abalokole tategeerekeka, tosobola mutegeera, tosobola mumanyira mu peesa yo. Bw'abeera oyo ngwe ow'abalokole tosobola mutegeera ye, tosobola kumanya leero bw'omulabye bulala ate enkyo gy'omulabira ate nga buli ky'omulabiramu ky'amaanyi kyantiisa kyakiti. Era bamalayika olw'entiisa eyo gye balaba Katonda gye baleetera omusinza. Balokole tetukyalina ntiisa eri Katonda ensonga tetumusinza. Entiisa kasiteefa mu muntu oba tokyasobola waki okusinza. Mukama yebaza. Naye bano bakugambye baatunuulira ne balaba enviiri nga ziringa kino